Atendez bagulumizibwe ekitafettonda ne maama namugereka abawangu buwangwa mu buwangire bwabo mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwa kuzikira bannange munansonyiwa waliwo obubaka obwampeerwa nsobole okubeera nga mbwaniriza mbwanjuluza eri abaana bannambi n'abaana ba taata tonda ne maama namugereka tusobole okubeera nga tufuna ekyokuyigamu naye nga bukwatagana ku kwagala n'obusungu naddala mu kiseera kino kyetulimu ekya Trinity. Nali nnyina wendi waaliwo omukyala ng'alina bbaawe ng'akutte omwana. Saddene saategeera kiki kya takuula musajja ng'eriŋŋanga ng'ebadde ng'engo omusajja n'agwa wansi ng'ataawa. Omukazi bambi n'awulira ng'akoze eki ng'atidde nnyo kati n'asitula omwana. Mu kusitula omwana n'abeera ng'adduka dda eri ekintu ekyatakudde oba ekyasse bbaawe kireme mukola ki kumugoba. Mu kutya okungi ng'asitudde omwana we n'addamu okulaba ate nga asitudde omwana ng'omwana nga naye alagibwa nti nno alumiddwa era naye ali mu kutaawa alaajana. Mu bulumi obungi omukazi yajjula nga yeebuuza kiki ekimuttidde omwana gw'asitudde bw'ati mwaki mu ngalo. Kati ajja nze ntunuulidde nali nnyimiridde awantu wamu kati omukyala ajja n'obusungu mu kudduka ajja nga gye ndi. Naye mu kujja nga gye ndi mu busungu obungi yafuuka engo. Mu kufuuka engo nze saatya nayimirira omulundi gumu weyali amaze weyali nga ntuukako bw'ati then naakola ki nakkakkana n'addamu n'afuuka omukazi. Naye nga wali mu busungu yajjira mu busungu ng'engo nga n'emabega kakira kuliko omuliro ogwaka. Pesikale kye baali batulaga oba kye baali bandaga okulaba nti nno mbategeeza ebiseera ebisinga ffe nga bakatonda ab'ekitangaala engeri gye tusalawo ebintu byaffe kye kituleetera ekyo kye tulaba mu maaso. Oba ntegeerekese bulungi, repercussions zonna oba decisions zonna ze tukola mu bulamu either ng'okozesa busungu oba ng'okozesa kwagala kye kireeta ekyo result eyo lwekyo ky'oba okoze. Ebiseera ebisinga tugoba demons, tugoba emizimu emibimanya naye nga ebiseera ebisinga ogenda okwesanga nti gwe kennyini ekintu kye wakola emabega oba bajjajjaabo nga kye kivaako embeera olunaku gy'oyitamu. Kubanga jjukira jjajjaawo oba taatawo yabeera yakuwa omwoyo. Ye taata akuwa omwoyo 60% ekikola omuntu, maama n'atungirirako omubiri. Mu kutungirirako omubiri then nekikola component emu emanyikiddwa gwe nange. So twafuna okulabuzibwa oba tufune ekyokuyigamu n'okuwabula naddala mu kiseera kino kyetulimu obutakozesa busungu nga tutonda
obutakozesa busungu nga tukola ebintu byonna bye tuba tusazeewo okukola. Era tumanye nti nno ebizibu ffe nga ba light gods bye tufeesinga maaso n'abazzukulu baffe be bali zisinkana maaso biva ku kusalawo kw'oba osazeewo olunaku olwaleero. Bangi abavudde mu families ez'enjawulo nga baganda baabwe, bataata baabwe, bajjajja baabwe emabega nga baateeka omusaayi mu lubaale, nga baasiba obukalu, nga baayendera mu lubaale, nga olunaku olwaleero emizimu egyo oba abo bennyini abaakola n'ebintu ebyo, kubanga kino kibi kisikire ekibeera nga kyewaleeta ng'olowooza nti nno gwe olyamu kusanyuka, then abaana balikola ebyabwe n'otamanya nti nno at the end of the day ogenda kubeera emagombe otunuulira abaana bo b'oyagaliza ekirungi nga wabaleetera olunnabe, nga wasiba empewo ng'okusobola okubeera nga ogaggawala naye n'otamanya nti abaana n'abazzukulu bagenda kubonaabona ku lulwo. Nkitegeera. So tumanyi ebintu ebigenda maaso mu nsi naddala eggwanga lyaffe Uganda. Twandiwishinze abo abatutta oba abatuttira abantu abaffe okubeera nga tubasabira nabo bubi, naye obutonzi butusaba tukozese kwagala ebisigadde tubikwase bajjajjaffe, bajja kubeekolerako naye w'olaba nga kikuyitiriddeko weefuge, kubanga naye waliwo ekyali kimpitiriddeko. Senga w'omutima oba mwoyo w'omunda wange n'ayogera nange n'aŋŋamba si ke kaseera ak'okubeera nga otandika okutonda opposite ku lw'ekyo ky'omanyi. Oli Katonda w'ekitangaala. So bali abatuttira abantu oba abakola ebikyamu naddala situation eriwo bakozesebwa myoyo mibi egy'ekizikiza egyali gyawamba, naye nga bonna bali kimu naffe era nabo bali taking repercussions ku lw'ebyo ebikolobero bye basazeewo okukola, kubanga okusalawo kuli mu ngalo zaabwe. So kyekyo ekyokuyiga kye nabadde njagala okubeera nga mbateeramu mu musomo ogwedde, naye nakyerabidde engeri we gwabadde omuwanvu ate nalina engeri we nasumbiriddwamu n'embeera nga neerabidde okubeera nga mbaleetera vision eyo eyampeebwa. Tugezeeko okulaba nti tuteeminga obusungu bwaffe, tuleme kusalirawo mu busungu, naye tusabe ekisa n'obusaasizi buli kimu tubeere nga tukikolera mu kwagala, nga newankubadde ebiseera ebimu tekibeera kyangu. Weewaawo mbaagala nnyo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe.